Ntunuulira abaana abo ne mbasaasira, n'ate bonna sibasaasira kubanga bonna si baluganda, buli omu alina gye yava, beekuŋŋaanyiza bwekuŋŋaanya. Mulimu abamu abagenda okukola obulungi ebintu byabwe, mulimu abamu abatamanyi gye bava nga tebamanyi ne gye bagenda. Kyokka ekyo kyabulabe mu bulamu. Bw'otunulira comment, singa abantu bali mu comment nga bagamba Museveni abuziza emirimu, abaana badduse eggwanga, bagenze ebweru eggwanga, singa oba oliawo yakulyetinga emirimu tebandidduse. The truth is, eggwanga okukulaakulana lirina okubaamu abantu abavaamu ne bagenda ebweru okukola ssente, because foreign money zisinga ku ssente zaffe bulijjo. Ekigaggawaza ensi si ze ssente z'omu za within, but even foreign currency zikulaakulanya eggwanga. Era bakadaama bali ebweru abali mu kukola ebitegerekeka, mwebale. Nammwe abamala obudde, nammwe mwebale. Time will tell. Abavubuka abo tusooke tubajje ku nnyonyi nga bw'obalaba bali mu kuyimba. Katonda yabadde mwene ensonga. Abamu basimbye layini, bali mu kugenda bweru wa ggwanga. Tusooke tubayimirize, tubabuuze buli omu, osobola kukola ki? Biri ebintu bibiri abantu emubuzaabuzibwa: kyewasoma nekyosobola okukola. Buli omu sooka obuuze ku bavubuka abo bali okugenda ebweru, osobola kukola ki perfectly? Ojja kwesanga ku bavubuka abo 2000 kuliko abantu 10 abalina kye basobola okukola, si kye baasoma. Kubanga omuntu asobola okukola journalism nga talina kyamanyi ku journalism. Omuntu asobola okukola swasa nga tamanyi nga sina passion ye. Omuntu asobola okusoma education nga tebimukwatako. Abamu tebasomye, bakomye mu senior four. Ate mu Uganda, jjukira, buli muntu yeerondera kyasoma, toyinza kunenya gavumenti. Technical institutions gyeziri n'amakoosi ga engineering n'ebirala ebiriko emirimu gyebiri. Buli muntu yalonda koosi ye ne subject ze. Bwe twamala P7 tuyingira ya secondary, every person chose a combination of his or her choice. Kitegeeza mu Uganda tewali ayina musango ku biki byewasoma, kubanga guwa byerondera. Kakati tweweeyo example emu, tweweeyo exercise emu. Abaana abo tubabuuze, osobola kukola ki? Nkugambye, buli muntu alina kyasobola okukola versus kyeyasoma. Good enough, waliwo abaasoma bemusobola okukola, waliwo abaasoma bemwagala nga temubisobola, waliwo abaasoma bemusobola nga temubyagala. That's a confusion. Ate gwo si buzibu bwa Museveni, aa, buzibu bwo na maamawo n'essomero lyo negyokulidde. Ekyokubiri, gano amazima njagala nga bagambe bavubuka bannange, based on reason and reality. Omusajja Hamu Kiggundu, ebbanga lyemumaze okumpi ngenze ntegeerayo ebintu ebimu. Ekintu ekisooka, kibi nnyo okukulira mu baavu bannaffe ne tutagala kubavaamu, kubanga tufuuka abo. Era Hamu lumu waliwo vidiyo gye nakola nga terina nnyo makulu, naŋŋamba ne kati, "Dr T, eyo vidiyo esanyusa baavu banno." Kuba mu maaso ga Hamu nze mbeera mwavu. Naŋŋamba nti vidiyo wagikoze kusanyusa baavu banno. Kati vidiyo zino sizikola kusanyusa baavu. Fena tukyali baavu. Nange Dr T nkyali mwavu, kuba nkeera kukola, byenina tebimmala. Wano bwe neebalira obugagga mba nnimba, kubanga nkyayagala ebintu bingi. Naye abavubuka bannange, mwe abandaba temwagala kukola. Mbadde mu nsi egaba emirimu, kubanga station zonna gye mbadde, mbadde ndaba nga abaana bajjanga 1000 basabe okupresentinga, ne mumuwa microphone aga Katonda nga talina kyasobola. Bw'okeera ku makya olwaleero okunoonya omuvubuka omwesigwa gw'osobola okuleka mu ssente zo, taliiwo. Twali tugezeeko ne munnange Medi n'abalala bangi. Mukirabe mu restaurant, otuuka mu restaurant n'okola order, ne wayita eddakiika 40 ng'abawala bakuyitako buyisi bwe badde eri. Otuuka ku boutique n'osangawo omuwala ali ku WhatsApp, n'omubuuza, "Eno T-shirt ya mmeka?" Nagamba ya 40,000. Bw'alaba tofuddeeyo n'akuleka n'ogenda. Tayinza kukusalirako oba tayinza kuga nti kankuguze eno oba okufaako. Abakozesa bakaaba. Abavubuka temwagala kunyigirizibwa, temwagala kukolera sente entono, temwagala bulimo butonotono. Naye ate mbagamba nze, okusinziira mu kanisa gyenva, bye tusoma, ekigambo understanding kirimu ebigambo bibiri: under, which means lowness oba down to earth oba something which is at a low level oba which is on the ground, and stand, okuyimirira, okuyimirira wansi w'omuntu. Waliwo abataagala kuyitambulamu buzibu, waliwo abataagala kunyigirizibwa. Waliwo abatagala kukola bulimo butono ne mulowooza nti ebweru w'eggwanga mugenda kuyoola, naye good enough ku bagenzeyo mwenna mukirudde nti Uganda nsi yanjawulo ku nsi enki eyinza okuba tetukulevo nga ya Rwanda, naye Rwanda tosobola kubeerayo. Abagenzeko e Dubai mugirabye netalabalamira, abatambuddeko mu nsi z'ebweru mukizudde nti ensi gy'osobola okukola by'oyagadde n'oba nga tolinamu 1,000 n'olya Uganda. Bavubuka bannange, pull up your socks. Ebweru ekiseera kigenda kutuuka nti bakyakkiriza bantu kugendayo, kubanga ebyo bimukolera munvuma abantu ku social media. Abamu ako Kagame abiggala n'abagamba mwenna mukomewo mu nsi ne mukomawo, naye mwasanga Museveni gwe mujooga buli omu n'amanyira nga bw'ayagadde. Naye n'ekisa ky'okugenda ebweru kijja kutuuka kikole ki mwenna nga musigadde mu, ate n'oyo agenze mu Uganda. E Dubai si wammwe, ojja kukomawo. E Dubai si wammwe. Weeyise bulungi ng'ova mu Uganda kubanga ojja kudda. Ekyokubiri, togendanga kukola nga tolina pulaani, kubanga ojja kudda ng'era tolina pulaani. Bangi mukoze ssente nga teziriko pulaani ne mukomawo ne zoonooneka. Bangi mufunye emikisa mu Uganda ne mugyonoona. Abamu mwafuna abasajja nga bategeerekeka ne mubadibaga ne muddukayo. Kati olina obwana bubiri, oli mukusaza tiketi ogende ebweru oyongere okubonaabona. Empisa zo zijja kuzza. Abafunyeemu ebweru mwebale, abakola emirimu mwebale. Mukwano gwa Calvin Kayanja ntera okukulaba, weebale. Naye Senkubuge yagambanga yalina akantu kakola ng'akyali ku Simba eyo, yagambanga nti alina amagezi ategeere omusiru asiriwalire ddala. Waliwo abalowooza nti buli kyebakola balumya Museveni oba mulumya bazadde bammwe. Mbasaasidde, obulamu bukukwata nga ggwe omuntu. Naye abavubuka emirimu abakozesa bakaaba. Abavubuka muli babbi. Otuuka ku petrol station nosangawo abavubuka bataano, oli nateramu handle y'amafuta n'agita ne gayiika. Abavubuka babba ku petrol station, bakuba empewo. Abavubuka bayaaye. Nze mbaviiridde, ojja kukomawo. Ako tokateekamu.